saze kweri ya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga yava mu bulamu bw'enseno ekintu na kati kyewuunyisa abangi naddala abakkiriza mu ekereziya. Ono yaziikibwa ku lwokuna lwa ssabbiiti eyise, wabula abantu bangi tebasobola kufuna mukisa kwetaba mu kuziika kuno, nga muno mwe muli n'abakulu okuva mu kika ky'emmamba omugezi mwe yali ava, nga n'obulombolombo bungi obw'ennono tebwakolebwa. Olwaleero bazzukulu ba Gabunga nga bakulembeddwa mu jjajjaabwe omutaka mu biruzi kwa Gabunga babitaddemu engatto ne boolekera ku lutikko e Rubaga okusaba n'okulambula ebiggya bya Dr. Cyprian Kizito Lwanga, era nga basookedde mu kitambiro kya Misa ekikulembeddwa mu vika jeno wa Kampala Miss Nya Charles Kasibante. Babadde akulembedde mu misa eno vika jeno wa Kampala Miss Nya Charles Kasibante asabye bannayuganda naddala balina ebitone by'obukulembeze okukozesa ebitone byabwe bakisobola mu bw'abantu ng'eyali Ssaabasumba bw'abadde. Tutunuulire byakose tuleme kwewuunya kyokka naye naffe twagale okukola tubeereko kye tukola ekinaatuyamba ekinaayamba abalala okukyusa embeera yaabwe. Vika jeno mu ngeri y'emu yeeyamye ku lw'ekereziya okuuma byonna Ssaabasumba by'azaakola. Omukama naffe atuyambe okwetereza mu mwoyo ne mu mubiri tube nga tutambula bulungi. Kuba Katonda ni mtu wa mkadi wa fono, kika fono atubiriri umkulembesi. Mukwogera kwe jjajja w'ekika ky'emmamba omutaka mbiruzi kwa Gabunga asabye bannayuganda naddala bannaddiini okukuuma omukululo gw'abadde Ssaabasumba w'essaza kweri ya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga gw'alese basobole okukyusa embeera z'abantu. Kuba ye muntu abadde agatta Obuganda bwonna, k'obe mu Kyoli, k'obe mu Lango, k'obe mu Soga, k'obaani, naye nga ye akusembeza n'akuteera ddala ku ki, ku ntikko. Byatukoledde bibadde bingi nnyo. Mu mbeera eno asabye bannayuganda okwekuuma mukenenya ng'omutanda bwazza bakubiriza. Ate mulina okumanya nti n'obulwadde bwa siriimu gye buli, abaana baffe tubakuume bulungi baleme kwejanjabya. Bessa abasajja kwe mulimu gwakola buli lunaku. Yatuyita ekyabakadde ne tukola pulogulaamu mpanvu gy'ebigenda okukolebwa, naye ebyebyomwaka oguwedde fenna ne gutukulankanako. Bazzukulu ba Gabunga baliko bye boogedde ku mugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Nakuzibwa mu buweereza omugenzi owessaza Alex Benjamin Kigongo Kikonyogo Ssekiboobo Kyaggwe. Yali nnyo mukwano gwa Ssaabasumba era ebiseera bingi yamukyalirangako okumwebuuzaako kyokka nga ndi naye, naye nga amugamba nti abavubuka bano banyweze kubanga guno gwe musingi ebiseera eby'omu maaso kwe biyimiridde. Nsonga yonna ebaddengawo oba oli anyigirizibwa Ssaabasumba taliiko n'oli ng'avaayo mbulambulu kufuna ajogera eri eggwanga. Bano nga bakulembeddwa mu Jjaja Gabunga bwe bavudde wano bagenze butereevu ekyabakadde gye bazaala Dr. Cyprian Kizito Lwanga okusisinkana n'okukubagiza abooluganda lwe. Jjaja Gabunga asinzidde eno n'akubiriza bazzukulu be n'ab'enju y'omugenzi okusigala nga bagumu era nga tebeerumaaluma. Obukyayi tubuteekewa tubeere n'omutima nga naye gwabadde naku twagalani ng'abaaki ab'endeemu. Posiano Mukibi, BBS, Ageesigika.